omubaka wa parliament akubye abe kalakasi amasasi ne bafirawo agwe alino kukasa ku Sori Public njagala okole ekintu kimu o subscribing omalo subscribing muganda awo njagala nyo o subscribing omalo hitting notification bell awe njogere sawa zino wagwampulira edakiika eno yennyini nyini omubaka wa parliament asumuludde akabati nakuba abantu amasasi nga wenjogere sawa zino omuntu omu afiride wombulaga amubaka wa parliament ono amala naye ne yejambula mu bwensi mugwanga erya Sri Lanka erisangibwa mu South Asia oba mu maserengeta ga Asia amubaka wa parliament gubaita Amaraketh fi Atukorala ye akubye abantu amasasi bana abantu babadde basimbye mu maso ge motoka ye ngabadde ayolokira agenda ewuwe okubanga awumuza kumutwe oluvanyuma lw'okuva mu parliament omubaka ono abantu babadde bamulanga emiwendo gy'abantu emiwendo gy'ebintu egibadde girinnya emiwendo gy'ebintu egirinnya egitatadde nga ne muno mu ggwanga lyatu Uganda Sri Lanka Bobi Wine ayinayo mikwano gye era nga nabo bali ku ludda oluvuganya era embeera gye balimu nayo teyawukana nnyo na ya Uganda ng'era wenjogere essaawa zino omuntu omu afiiriddewo mbulaga oluvannyuma lw'okukubwa essasi essasi alimukubye abadde mubaka wa parliament owa eggwanga erya Sri Lanka okwekalakasa kukyeyongereyo ddala ng'era nga kugendera ddala mu maaso ku mbeera enetuusewo omubaka wa parliament ono olukizudde nti abantu bagenda mutuusako obulabe ayemuludde mpola mpola n'agenda emabega w'ekizimbe naye ne yejambula mu bwensi eno oluvannyuma lw'okuzuula nti kyakoze kibadde kigenda kuba nga kimutuusaako obulabe obw'amaanyi olw'abeekalakasi ababadde abanyiivu ennyo abeekalakasi bano ababadde mu mirembe badde beekalakasa mu mirembe olw'emiwendo gy'ebintu egirinyira ddala nga ne muno mu Uganda emiwendo gy'ebintu gitabuse gweno munnayuganda alaba Kasokoso Republic njagala okole ekintu kimu subscribing oyitinge notification bell ngenda kuba nkutuusaako ebinaaba byeyongeddeyo njagala nkutegeeze nti mu ggwanga lya Sri Lanka mu ludda oluvuganya nabo bali mu mbeera y'emu nga bw'olaba eya Uganda gye tuyitamu essaawa zino emiwendo gy'ebintu giri waggulu ate nga naye ne Sri Lanka waliyo nakyemalira nga bw'olaba Bobi Wine bw'alwanyisa nakyemalira owa Uganda ayagala okuteekako mutabani we Muhoozi Kainerugaba njagala nkutegeeze nti subscribing olekawo ka comment wansaawo ku njagala obeere ng'olekawo endowooza yo ku kikolwa kino omubaka wa parliament essaawa zino omugenzi kyakoze mu ggwanga erya Sri Lanka gwe wabanga gwe obadde mubaka wa parliament ekikolwa ng'ekyo oyinza okiwagira ate wandiwagidde omubaka wa parliament okubanga abeera ne mundu subscribing nga liking nga sharing nga commenting nga tulekera awo endowooza yo ngenda kuba nkutuusaako ebisingakaawo.